Hai, basuza mtia, mjeba leko jemukula, basu insuido kwa nga mlibu lunji. Ndipu lifestyle, nseba mpita wasu wa Emmanuel, gemanya gangi, Facebook, tuwe lako. Okubanga tunyumi ambi nebi, ntumpula mpula. Njaga natani kideko okuwishinga happy birthday. Edi omwana omuwala omto, the one beautiful. Omuwala maya Musuuza, ono ngayi first born wa Kenzo, gwetumanyi. Myaka aweze myaka mwenda. Ngena kuzomwezi abiri mu munana ogomwenda happy birthday onono some of the pics semula bakoze ezo ayino kubanga celebrating a birthday unakulwa lero erango mwana omwalo ono muwala wa mchala manyikidwa nga Tracy na batanzi nga ye mchala wa Kenzo officially ya soka altogether so yono mwana omwala adibwa ako mtowe amanyikidwa nga Amal Musuuza ononga ye muwala wa Warema na makula bano bombi tebabera wa chechembe chiliwo onomwa bela ne mama we then yai no mukisoko visiting atata we wa viwa Tracy ajana bela ko ne Kenzo obuno businga abera nyo ku office ya Kenzo ne Kenzo jawangalira obo chitegera ajana abala bako like that nenga ye ali under custody ya mama we ne bango bade ye chenja lo chiliwo ndi ajana visiting ku tata we ida Tracy, amina ama maya ali so connected ne Kenzo ndozo kusinga Amal very connected ila love wakati wa mayono ya amani ya amani saka nakola kono miaka jako mwenda jikawezeza unakulwa lero tukwa tumwagaliza amazali wa marunji obwoji tegira omwana gwe yazala mukyala we Tracy na batanzi edikeza ina bana babiri abamanyikidwa that is Amaya Musuuza ne Amal. Amal ye tuli miezi ndoza chiki na munana kukumi nga tamulaba ngako ozitegeera tamulaba ngako tamiti nga wakala aja nye bamudiza omwana ne bagano mumuwa rema yagano mumuwa obo chitegeera era ne maya yagamba ke nnaku ezo nti yandi agadde nya belenga nani ne sister we ne munange embeera yensinga bwogimanyi ebintu si byangu nga obitegeera obo chitegeera so n'olwekyo kyekyo eky'omwana oyo birthday Kenzo aji take any time mujja kuba mugiraba in a special way watch tegera so we kutobeguli abamwagale nnyo umwagalize kubaka obulungi omuwalo oyo amanyikidwa nga Maya Musuuza watch tegera bali zitizo wasemane mwe bali nnyo kubanga mutukubeli